twagala SFC etuvire mu kibuga Kampala omulimu gujiyinze era kansubire birambuza mukuru muhozi mu kibuga ukitaba kubanga alaba binyanga obimirire addayo na majege katusubire katulinde statement java na yoni netu musaba bwamale okulambula akwate SFC agize mu balance. Lukwago abadde tasayika ko musale asose kulambula enguudo zino ezaali zirina okukolebwa n'okuddaabirizibwa okuva mu mwezi ogwokutaano wabula n'okutuusa kati tezikwatibwangako. These include Mutesa 1 road 2 kilometers. The duration was 9 months from December 2022. 9 months. The contract has got the contract. The money is there. No work at all. Rubaga road, Nabunya road, Kanona Apollo Chifeburaya road. It was supposed to take only 18 months. No work at all. Bulange Junction, that was also signalization of Bulange Junction. Kayemba Road signalization, no work at all. Okuva mu mwezi ogwokutaano, bano lwe baweebwa kontrakita eyokola enguudo n'okuziba ebinnya mu Kampala, tewali kinnya n'ekimu kyali kizibiddwa nga bagamba ssente ezabaweebwa okukola omulimu guno obuwumbi omukaaga zaggwawo dda. Bananiti, anyway, bagamba babishepinze, tewali asphalt tuteekemu ettaka. Asphalt oyokolansi, bagamba tusooke tuteekemu ettaka. Hesi si yaliye tani soku iwa iwa mwetaka. Ni waka haa kati boba jeba iwe mkoransi. Nikoransi kuhetja na hito mwrapa. Kakati tuagenzi okutuuka wano nga baga mbogu ndi mkaga kwa wedeo. Kukilomita kanana, square meters za imibi kanana za central division. Kipa inza kuburi ilan tibafi sinzeko, square meter wezi. Central division, yali wa deso kanebua. Na hitu bala zeni nakawa na yu, ngerina square meters, nkumi tano, mchi kumi musamfize. Baga mbaba ino kutandi kilako. Lord Mayor, abadde omwennyamivu agamba nti, bantu tebalina yadde busobozi bukola nguudo, ngandeyi moto kabiwetiye ebikozesebwa, tebalina yadde n'ekimu kyali kireteddwa. Fisiwe baji uwele bintu hivi, tebaita mateka, tewali wonti oba procurement, oba balanze, tebaba evaluating okulaba baba engineer bayina abayenkanachi, tebaba evaluating okulaba baba ina equipment yenkanachi, ebyuma. Era SFC ya wekifaananyi nti weneetuuka mu kibuga n'etandika okufisinga ebinnya. Statements ezaakolebwawo Muhoozi ng'alambudde, baani balambudde, ne baliwo ekifaananyi nti mulinde Kampala yonna egenda kubeera construction site. Buli luguudo lwonna lw'ogenda okuyitako bigunduuza. Okuva mu mmeeyi lwe bajja baatuuka wano bagamba ebimotoka bye muzze nabyo. Ne bagamba mutuwe ebimotoka. Bagamba ebyaffe byafa dda ssente tewali biri mu yaadi. Bagamba kati tutandika okukanika ebyo. Ne bamale ebbanga nga bali mu yaadi bakanika. Kati bamala okukanika ebimotoka byaffe ne batandika okubikozesa ate ne bagamba kati katusooke luutu mwami yoli kakuta mwayita gye bayita president. Wano Lukwago wasinzidde n'alabula amyuka nnankulu w'ekibuga Engineer David Luyimbazi ku ssente ezigambibwa okufikkira ku bajeti y'okuddaabiriza enguudo nga zino ziwerera ddala obuwumbi 2.5 nti kaakumujjuutuka singa agezaako okupalapalanya n'aziwa aba SFC. Ebibiri ataano bwe twazudde oba bwe twali coverings sitwagala kugende mu SFC era kyovola abayinjiniya Luyimbazi bayita wano meeting ne tukigoba nga bagamba bagenda kuzitematema balabe enguudo zinaakolebwa mu baziwa SFC ezo nazo zigende ne tugamba nedda era ne tugamba bammeeya temujja mu meeting ya Luyimbazi bumbi 2.5 tumaze obuzuula omulimu tugukoze omulungi ssente tuziri coverings muntu oyo zaffe Luyimbazi serungi ki mumwagala okuzanyira tetuyinza bakira ate n'ezo ssente bazibula nkaji bakire bati bakire bati tetuyinza kubi so ne tubagamba eyo meeting tejja kutuula kakati ezo nsimbi tulemeddeko era olweggulo lwaleero tugenda kutuula wano mu SEC okulaba nti ensimbi ezo tuziyisa mu makubo amatuufu sikole ku nguudo entuufu. Lukwago era alabudde mmeeya wa Kawempe Emmanuel Serunjojo ow'eddembe ku bigambibwa nti akukuta n'abaagala okusaasaanya ssente zino mu ngeri enkyamu. Twagala kutegeeza mukulu Emmanuel Serunjojo ne ttiimu ye ebyo bye bakukutamu ne ba Luyimbazi wano mu meeting kijja mutwala kirinnya mutiko. Wenu ky'ofatoga bitwa mugobawo ekyatamanyi ky'ofatoga byayinza okulinnya ku City Hall wano taasobola wano twamugobawo. Era twateeka buli omu ku notisi nti kolaba kyofato omuntu bayita kyofato gabya araundiwa Serunjo gye tujja kuteeka ku lisiti ya kyofato gabye tugambe nti yopasona nandi bulata bw'oba ng'ojja wano okukuta bw'oba ng'ojja wano tukole emirimu gyangu naye bw'ojja ng'okukuta mu woofiisi ku bulumi bw'abannakampala bw'owulidde waliyo miliyoni bibiri mu ataano oziwunyiriza ogye tujja kufaafaagana nawo. Omuloodi era ategeezezza ng'ensimbi obuwumbi 78 ezaweereddwayo gavumenti okukola enguudo mu kwetegekera olukungaana lw'abakulembeze b'amawanga olwa NAM G77 olusuubirwa okutuula omwaka ogujja ng'ono agamba nti bali mu kusenda bantu nakubamalako mirembe ate nga teri kikolebwa kye bagenda ganyulwamu. Kati bakomoko kuba tuli awo ne bagamba tufunyeyo ne biliyoni endala 78
ezo za zakola zikungudo za lukikolwa namu erugendo obuyi naye atera kyebakola amaje agesefu sinaki kutandika kuba bantu mukolideyo bakubye bulikiramu bamenye obuyumba bw'abantu kungudeyo zebagamba okukola ezeza namu bwe mulimu ogusinga obunene bwe bakoze kungudo wandeme Peter yabadde okwa Delta TV amasukulumu.